Ine gwanga singa President Museveni asolo kuwangala emyaka bitano yali lifugide emyaka emirala bina. Ataba mvuganya. Nope creation ye NRM. Don't be deceived. Ntigoja kubera ku social media. Obula kameringe. Kingdom ya Buganda. Ekolenga gwe bokola ki. No kubanga way. Principle. Kati ye global ambassador we bisiyaga mu Uganda. Aba wala banji bola ba mu restaurants, mu hotel ezebbe inga bali babiri. Neenga kapo. Basiya za bawe. Yes, mu Uganda basiya zichafusi mwebali. Nze Gashumba nzani okwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Omanyi bana abaana ba Nuupu mbe wala nnyo boogerako ne bakufuusinga ne bakutwala mu layini yaabwe. Nti ebiro bino bikyuka bannaye. Ssaabasajja ya edda yasimanga busiimi n'alabika kakamukake. None of you asobola okubulaka meri nga Ssaabasajja Kabaka nti alabikeko. Nga tannaba kutuusa. Waliwo omujega yagamba nti Ssaabasajja Kabaka yafa. Mujjukira. Waliwo yabyogera. Oyo mujega w'ettaki. Waliwo mukulu yabyogera. Oshina mukulu please toyo na bintu wano. Kati don't be fooled. Omuntu yekna akirizambu anita among. Bamutadde kembago. Luama bati. You a fool. You are an idiot. Oli menti kubera butabika. Museveni aine saati yemu injiru. Nesi maidu wachiba mwasende nyeji za state house. Teri guru. Tebabalimba. Kastofa ngo wede. The other man is twali fedna. Yes. Ne nkulango postinga ekifaananyi ky'emmotoka kange ejjudde ebisooto bachi abatuuliza bane nsaba mu nsonyiwe nti ku mandi saaliwo wano era geno emu ke yanderegeti ng'ogene e Masaka wali emikolo egyaliyo state house skilling project state house eyina project skilling abaana abato basomesa ebyemikono ekulemberwa omukyalo gwe bayita Jenny Bareche anda hawaliwo omwami gwe bayita Engineer Raymond bampita mbeerewo nengenda yo it was an amazing day lwe lunaku lwe nasooka okubeerako nga mikolo gye NRM nga ndi musanyufu lwaki nalaba abaana abato abayize emikono sole emirimu egy'emikono anaakyusa obulamu bwa Africa ne Uganda agenda concentrating nnyo kubana abavubuka abato ngate abayigiriza emirimo gy'emikono okubajja okuzimba plumbing okukola enviiri n'ebintu ebiki sibino ebyafe byamusiba matayi ebi office nze actually tayi zino nzisiba lwannaku yansi sizaagalira ddala tayagala matayi sigaagalira ddala nzisiba lwannaku yansi sigaagala kubanga amatayi ye sign ya slavery obuddu etya obuddu obubatawanya nani tamongo wengendo bale terawo gwe tujjo kujja obuddu butya kumatayi obuddu eno nkola ya bangereza ya bazungu waliwe genza nti babinojjo tebasibana matayi aba bagagga basi aba malayo Museveni asibe tayi yabala sati wava munasi betayi sudidu paleri asibe tayi osukachi wanaka asibe tayi ham asibe tayi neba nubo neba fake master bonna ontegera ndoza buligola ba nasomera buddo na magunga sorry buddo smack ontegera ndoza matayi buligola ba mtu asibye tayi mpaka si wa mtu chances zili chenda ku buli 10 kyo mtu asibye tayi ainwa mpaka si wa mtu nzerangi sibalwa na lwanda kuyansi abagagga be nyini teba siba matayi tubamenye wano tubadde musudiri asibye tayi sila bankutayi bava muna asibye tayi sila bankutayi ye mukwano yali asibye tayi yaita siba ni mutabani wenyine asibetai Museveni asibetai president abamusati njeru yokaja atambulia mu ngataina ta aine sati yemu nesi manyiro wachi ba muwasente nyinyi Museveni aine sati yemu njeru nesi manyiro wachi ba muwasente nyinyi za state house kati waliwa amboza munyogere ku nsonga za Kabaka ni banange abantu bo mu central wano mujoga nze Gashumba nzani okwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka siri mu ruyo ayagala kochi Omanyi bana abaana ba Nuupu mbe wala nnyo boogerako ne bakufuusinga ne bakutwala mu layini yaabwe. Nze siri mu lulyo lulangira. Sikola mmengo. Sinze katikkiro wa Buganda. Sinze spokesperson wa Buganda. Ssaabasajja Kabaka asobola okusalawo n'amala n'omwaka nga talabise. Dembeli. Asima busimi. Asima. In fact, information. Waliwo yangambye. Ndi ebiro bino bikyuka bannaye. Ssaabasajja ya edda yasimanga busimi n'alabika kenyegwa leka tibaka kamukake ate kibasi sikanchi babulire none of you asobola okubulaka meri nga Ssaabasajja Kabaka nti alabikeko nga tannaba kutuusa Ssaabasajja Kabaka
aina mchala we Slavia Najinda, Najinda. Aina abana be Prince Junju, aina Sangali Ambogo, aina ono Sema Kokiro, aina bagande be Prince Wasajja, aina mutabani we Chiwewa, Prince Chiwewa, aina baganda baba wala baba chala beba ina right, beba ina locus okuogera kusaba Sajja Kabaka. Ontegera the mere fact inti tomanyi Kabaka jali toina right kumuogera ko. Ontegera toina right, toina right kubanga naba gereka abana be abambe jana abalangira baina hotline ya saba Sajja Kabaka. I mean, they can see him officially, yes, and unofficially. Yes. Anytime, anywhere. Yes. A number ya bajina boba to ina hotline ya saba Sajja Kabaka. Ensonga za saba Sajja Kabaka. Muzirekere abana boruliyo olulangira. Demanding atwa galaka. Ngabani. Ngabani Kabaka akumanyi. Ngabani. Zembi tunia neseka na okuseka. Mwagamba kujako Yoweri Museveni kati mudimani nga saba Sajja Kabaka alabiki. Ne basajja mwe. Basajja mwe. Basajja mwe. Kabaka ngaba ganda. Alabika. Alabike wa. Kabaka alimukuumula. Zembi laba nange ngabu obidaba. Kumitimba gano ne walala. Labika. Omwana aliwa na ngama ati alabike. Saba Sajja waliva asimye. Ajia kulabika ko. Nemule kerao kubulaka meri ingaba kule mbeze chino kanchi wa gambe. Batoba angi. Checho. Kati nkumaliza kwa wati kito kwa ngambi. Njogere kuchi. Kusonga za saba Sajja. Ozoge deko. Waluwa ngambi mbo yu diversion. Ya neba nagi. Museveni guno mulembe guno. Gena maso. Wado mbuzachi. Diversion kukunja kuchi okuteka kuchi. Mbu diversion. Mbu nekuwe yato nye Nairobi diversion. Ii neba na tujoge duomu lendo. Java ntuku struggle. Mbu diversion. Walua mjega ya ganzi saba Sajja Kabaka yafa. Mwuju kila. Walua ya biogera. Oyo mjega wetaki. Walua mkulu ya biogera. Usina mkulu please toyo nabi intu wano. Kati walua ya mpeza kakilipu nga agama mbu. Mbu baji aliala muke. Kukamba. Ewe ya gamba jeno sarembu yafa. Walua ya vika Lord Mayor. Navika ni president. Kakati. Dine linda ko. Ine guanga singa president Museveni asolo kuwanga limi yaka bitano. Yali rifugide miyake miralabina. Kuwanga nze siraba nga generation eri ani serious. Nga generation ya kakati. Miyaka bitano. Yali fuze. Miyaka bina. Bina emirala. Yes. Kuwanga yasi gadali focused. Kuchariko. Matege. Ataba mfuganya. Wano mu Uganda na kugamba. Tewali bavuga. In noop creation ye na arem. Tuwaga tugende. Tuwaga labia ufuzi. Yes. Gwontu wala yo. Chino kanchiba gambe. Don't be deceived. Don't be deceived. Inti goja kubera ku social media. Obulaka meringe. Kingdom ya Buganda ekolenga gwe bokolachi. No way. No way. Okay. Okay, kali ndine mwami Gashumba, mwami Frank tugende waliko sanctions zino zeralikiriza abantu banji abamu bali unbothered speaker abadde mu parliament. Sanction ichi. Eza government ya UK. Speaker yagenti yu sina cheneta gayo. Kakati ekisoka. Right honorable speaker of parliament Anita Among. Okumuteka kwa sanctions inti rinya liri yali mabati. Chechobu siruwe chichasinzi. Yes. Aba umanyimu abadu gavu. Mulo uzambu abazungu bategera nyo. Ontegera. Singaba angereza sincerely. Bali baluanyi sabubi mu Uganda. Tewali ba demokozi wa government ya rinya Europe. Kubanga bantu babi ya guanga ino beyond repair. Singengu zije ba kulembeza. Dala chechitu. Anita Among. Tebamu tadeko sanctions. Ntiruwa kuwe rinyale riali mubama baati. Kuwanga neba minisa baka saija. Balugolo obye rinyale ya begako lachi. Galimu. Baba sanctions. Anita Among. Bamu tadeko sanctions. Olwa standi ye kubisi ya ga. Teri chilala. Era chechago bea ne mpuga. Kunsongezi muna choka nchiba gambe. Kuwanga principal. Principal. Kati ye global ambassador wevisi ya gamu Uganda. Sichimanyecho. Principal ye global ambassador wabasi ya zimu Uganda.
Ate na chino chibere ku record. Mu Uganda abasiya zitubamanyi. Mwebali, situaina ako na buzibu. Nze abasiya zibangi bemmanyi, situaina ako buki na buzibu. Mm. Eroli takugama nti waliwo musiya zigobali basse. Actually atekati abasiya za abasinga obungi bawala. Oh, chino chiddamu. Abasiya za abasinga obungi bawala. Bawala bibasi. Era mu abasajja abafumbo. Mwegendereze nnyo mukazi nga mukwano nnyo gwa mukazi wo. Kino nkiddamu. Abasinga obusiya zisiba sajja bakazi. Mweramu abasajja abafumbo. Wegendereze nnyo omuntu nga mukazi ali too close to your wife. Banyinza okuba abasiya ze. Beba kyasinze. Fate betugwendya kasita mukwano gwe mukazi. Aha. Tewali buzibu. Naye kirungi omukazi wo bwayenda ndaku mukazi munna at least kale kale ko. Ah, kino kyo kibi mwami gashon. Bwayende ku musajja kusamola. Huh? Kubabiri. Abyo mbite kule kitu. Baga mati. Kale kale ko. Ebibikirana. Ngombyo mweru. Aha. Ochegera. Aba wala banji bola ba mu restaurants, mu hotel ezebbe inga bali babiri. Neenga kapo. Basiya za bawe. Yes, bu Uganda basiya zichafu mwe bali. Era festu bayina ko buzibu. Zo musiya ze soka ate mayina ko buzibu ki. Aruwe teka ku basiya. Ati yali ankwanyeko. Yali ansiya zeko. Zo mtu wia kulea mchisenge chebi nkwa atila kuhuwa. Tochina kubuzibu. Bi nkwa atila kuhuwa. Makolebi yako. Okujia konga bata niso kupreaching enjiri yeyo. Okujibu nyisa. Promoting. So tiba balimba nti Anita Among. Bamuta deko sanctions. Mulu wa mabati. That's a lie. Abazungu balimba. Bamuta deko sanctions olwa standi ye. Olo kuwa ya yamba nye tekerio neriita. Echila le tekerio wedi ama lo kuita. Mikwano jafe, mikwano jabasia zibandru muenda. Nibagena mu constitutional court. Ne constitutional court ni ye pronouncinga. Cheteka li haitibwa mateka. Ne mulimobu wairo, obutari obutufu. Nibabujamu. Mm. Kambabuze mwe chibuzu. Luwachi chagula njiluwe jiduwako embago emyaka 10. Anita Mongolo bamutadeke embago. Luwachi mpologoma, embuzi yange luwefe mpologoma luwefurumiobu bi. Achitegede kubira mukama engale za manyi. Kyagulanya yimba buyimbi luyimba nga lulimu ebigambo ebirumba abasiyazi. Mm. Abangereza ne bamusibe miaka 10. Obutagenda wao. Obutagenda yo. Mm. Kakati bwe yatanso kolagana nabo nga wagira ebisiya go officially bamujeke embago. Era nakwa na she London eyabadde mu abantu bina ne balimba mbu yadde mu abantu emitwala ina. You get it? Don't be fooled. Omuntu yekna akiriza mbu Anita Among. Bamutadeke embago. Luama bati, you a fool, you are an idiot, you meant kubera butabika. Yes, these are facts. Abantu babie gwanga lino beyond repair. Manyiba abakozi ba government abaine bizimbe bungereza ngati wabateka nko sanctions. Ye by the way chirala kana chino kanchogere. Nze gashumba kunga no gende bungereza nsula ne base bulungi. Chiche njagale bungereza. Anita chiche agale bungereza. Yatugaita ina chai nayo. Nange. Zo kujja kongo nganyo gende Villa Maria. Chega bono chega kemba gonti gashumba tokizwa genda bundi bujo ani wenyine bundi bujo. Mm. You get it? Namwa badu gavu njagala mu waking up. Omanyi baba teka mu mindset yeno te abazungu muzungu chayogera checho. Natukirivu. Nze nyina visa ze expiring ira mu passport nga sitambude. Sina chenjagala yo. Whether ya Uganda te wali nsi yonna te wali nsi mu Uganda yenkana whether nga Uganda. Tewalinsi ina national parks zenkana Uganda. Chiche njagale bola yeyo. Oina. Si ina. Ne kati baba teka muembera katika ambuze chubuzo chino. Singa government ya Uganda yata the sanctions. Kuspeaker wa parliament ya Bungereza. Ya bali chifirinze. Ata wanabano nyao. Thank you. Singa government ya Uganda yata the sanctions ku. Ani akulia senate ya Amerika. Abera sen, abera choyo. Gamu mkubiliza wa senate ya Amerika. Okay, akubiliza parliament ya Amerika. Mm. Uganda njiteka kwa sanctions. Baji feelinga. Doesn't feel anything. Putin ni babuta deko sanctions zibuli insaji feelinga. Kati molo kupa mind ya mwini. That colonial slavery mindset. Mvumbo. Zena kagende bungereze mirundi ebiri. Nesi na chenja gala yu. Nda iranga antia katonda. Olutano nebulujia mu Uganda. Nga nino kufamu Uganda. Ngeende Zimbabwe wegana. Sinza gena bungereza. Sina chenja gala yu bungereza. You get it. Akasika tono kali compacted. Walwe jibaita East London ni mana Uganda jibabera. Walinganga mchisenyu wanu. Mutikirandu. Mm. So kuteka anita omuteka ke mvumbo. Techina chanja. Techina. Musiru ya inzo kubirivi ngambu. Anita wamuta deke mvumbo. Mbulu wa mabati. No way. Kambuze. Anita simu tukirivu.
nawe tuli mutukirivu kungu teri mutukirivu nange siri mutukirivu kyagala kungamba yasinga ebibi obubi mu Uganda bwali mu mabati gokka atene kya nacho kanchi bagambi amabati gibateka kuanita tiyagazi tiyagatwala ku masomero ge gage na mu community schools echa nagazayo nazayo na agasinga kwago yes kubanga baga amanti yafuna bikumi bisatu boyajja mu parliament walo sitting yaddako nakati nazza kale guzebi amala bitano kankuwe example prime minister Robin Anabanja Robin Anabanja ngachale wafe vira maria twaitu abiyurumbere watata wange Robin Anabanja yali omugenyo mukuru omuku bantu abayogera na musabanti mu mama tukumanyo yamba abantu tuina kezi ya fe tulemerede anita natuwa mabati ebikumi ebi bisatu na, sorry Nabanja Nabanja natuwa mabati ebikumi ebi bisatu ne milioni abiri bobi ata andikanti ani Nabanja yaba mabati echirala amabati ya prime minister's office galimu ebika bisatu waluwa ge kalamoja waluwa ge ruwero neruwe nzururu kakati Nabanja fa mabati getu wako gegago wachibitala ze oyizo mpanisingo can you punish her because of no, that you can't actually bobi gashuma ze chance zo kunewu nyisa ku sanctions zizo nando zo mwana kana kantu akafune bunyi langa akampe speaker wa parliament Anita Anita Mongo tatu alibwanga ko mu court ku nsonga ya mabati yes babade baisa sanctions zino mu chiwandi ko chabwe yeba musingisizo musango nti yatwala ngatawuliziddwa ngateteryamuwuliriza Teddy court yali msingisiza msango tewali court tasindi kwa time yako maso ga mlamuzi ya kusonga ya mabati ne baba angereza batude tetumanyi bakoza parameters ya bisiyaga ogati gwe watwala mabati wasinzira kuchi mwamuliriza side ye mwakola chi wagaza te wagaza ebyo nati ya kan kuuza mwe kibuzo singa kwa de milioni emu wano no nebaza ngabo gendo kumpanga nyanjula ogenda kwanjula nga msambo go mwenda wasa ze woda nimba ninga munde si umuna kakati ulira singa nkwade milioni emu yes sir nenga nako zero bare kawabie nenzu kuwa milioni emu ochitegera luachi polisi kwata nakuwade sene nga tome jizako zeji jizavute abantu aba singa abajja ya mabati tebama nyagava na kuvoti chi tegali konti these iron sheets are meant for Karamoja. Ngabu wala bedagala lia government ya likonti, not for sale. Ngabu wala mprimary yetuwa yitusoma, walo donation yitabu government yetu wanga. Ngakulike chigamuti donated by the government of Uganda. Echitabu ichiri donated, you can't sell it. Pro part of government of Uganda. Katika nkwek example, Jeno MK ina t-shirts za agaba. T-shirt zimanyidwa tizigaba bugabwa. Bozi tunda. Musango. Kakati anita mwamuoze sadi. Nemu musingiso musango. Yenechia abazungu batu kadyo okulani ngensi je bayita Uganda. Abangereza bonze mba inako na kakukumbuza lwachi. Aba bajega bola babo. Nze by the way omuzungu yena nakulandoza abazungu ba amanyi. Ne abazungu bensinga bawera ne bilioni enamba. Abazungu bosinga. Bensinga. Muchi. Mubulichimu. Muntegera. Mubulichimu. Mubugagga. Hey. Mundawa yebi. Umanyiba mula abazungu. Mula uza bagagga. Ochitegera. Kankubulile. Abazungu abangezo kumanya batu joga. Bobo sabaviza ya abamanyi kichibako la kakati. Ogenda online. No juza. Neba kujiako sente. No kuata passport yo. No jituwala kukaviza ofisi ya wakarika mwoja au. No teka impa pulazo. Ni basu wali South Africa. Basu wala nao kumane passport ye miyeze ebiri. Natiba kuzemu. Natiba kuzemu. Oboli yao neba jiza. Obaba kuwade. Oba tiba kuzeji. Tiba kuwade. Tiba kuwade na opportunity kwa explaining. Kwenye nyola kwa. Kubanga abantu abamu. Okujuza formu eno ngo sababu visa. Uinzo kole nsobi. Awata Amerika we singira. Amerika kasojuza visa application. Bajia kuwade chilu ogendo genda for the interview. Abamerika. Abamerika. Ababazungu atei bwabaji ya Uganda visa jifunia kutisawe bimu praisinga right now tetuka rubiamu chenja gala eh aba Nigeria abachikola Bill Gates Bill Gates inga vamo Amerika ala ninge Nigeria nga vamo sababu banka statement iye tuwaga lukumanyebio bugagabu
na bila bamu mazewe saa mukaga nti bacha verifying bamu mare mwenja kaje batulaga I like that ndega bamu majiti ya Bill Gates nga twagala kaka santi toze kulemera Nigeria nga they are making a statement yes aba Nigeria bamu za Bill Gates esawa mukaga kuchisawe nga bagala kaka santi oina sente zinakubeza we Nigeria nafuba tu ino kuba tumeba kangwe muko jebali bine biaba zungu mwemu batia Mwemubatians, I've been all over the world. You cannot lecture me about wabazungu. Ochitegira nozo. Wabuza nti, bata ndika bate ukuhima jiva imie. Hey, ukusinzira, chigambe cho chilala. Hey. Ukusinzira, jiva sinzira. Okay. Nebajia wanu batusalire uo. Speaker we guanga vila wakusatu. Monsi. Yes. Njaga, okay. Pari ya metelimu wububi. Fine. Echo sima ulire. Chitongo chitalimu wububi. Muganda. Hey. Yonamu evide. Chirimbu ulire. Chile chuchu sivu tugambe cha HVRs wako driving gundi. Ahayu, sige nanga yu, nempuli yaba wana yu. Njagala mkubesimo ngame te chitongo lechi ne chaga mente mu Uganda, chitukirivu. Kale pari ya metelimu obubi. Fine. Njagala munda ge chitongo lechi chitukirivu. Wawa tali bubi. Hey. Gwembulira yu gulimu na maulire. Wanji? Hey, chimbulire. Ngacha government. Hey. Chitongole? Ne. Nawe chikule mie. Chimbu ulire. Abatu uliza mchitubu ulire. Abatu uliza mkubesimu. Mutubuli ya chitongole cha government chitarimu bubi. Buno bubi yobuli mu Uganda bubu senda kubu wenka na reke Victoria. Ochitege randoza. So buli buli wamu. Yes. Bachije kupala mie. Tusobula kuhandi pikinga muntu omu. Anita abonereze walwa standi ye kubisiya ga. Chechago ya nempuga kubimu. Yalike yeti so msalaba gwaba na Uganda. Anam obukada namu na ana. That was a powerful story. Chirala Anita chenja lukugamba. Anita, ulimuwa njinaze. Tumanyiganye. Simu ogera konti simu manyi. Anita wetaga a rapid media team. Anita, siraba yuna bantuwa vayo kudefending. Parliament ya Uganda ina ya budget over 16.20 billion ezilimenti okushapinga image ya parliament baliwa Kristo Bore bogezi wa parliament Sabit Joseph chichia chisa tosula kungamba nti ba strangers ba ingira mu compound yange we baagalira ngatenyi naba sirikali chitegeza ba sirikali tebakola mulimo tosula kungamba nyina ba sirikali wakaba satu Never strangers, abatunzi bo mulondo, abatunda enkoko bayingira buyingize mu compound ya kitegeza abasirikali tebakoze kimala. Parliament department ya parliament ya communication tekoze kimala ku defending image ya parliament ne speaker parliament. Singa bidemere tebiri bwebiti. Yeah. Speaker wa parliament ye gwanga yetag a stand by response team. Ngamwaga lokakasa lumba muhozi. Just lumba muhozi kusawa nya. I can assure you wezi wili nya chitundu. Nga go kutaka, go mubanga, gimpingo, go naga avude yoda. Mparlament siwe chiri. Siwe chiri. Basirise. Basirise. Ok, tulaba bavayo ku laga chifana nchitufu. Yes, siva, siva laba. Binu betu ogera wali badibabi ogera nze. Sasura parliament, ingole parliament. Aha. Nangu mwenyini sisa surwa. Yes, wali badibabi ogera. Mkubuze chibuze chiri chimu. Parliament ye mvundu yoka. Tugenti bi ogamye tibyo na bitongole. Pina byavunda dda. Anita abonereze bwa lwa standi ye ku kisiyaga. Kisiyaga. Teri kirala. Ata baka parliament abalaba na baba akola chechimu. Baliwa. Ngabote bateke uddwa ko mvumu. Anti bo communication makiveri akugambo soka kwata munene kiseningire message abalala. Ochitegera. Singe mbogo ese empologome singa amanyu bologoma buduka budusi. Msinde. Nenze bibi bigundi bya mubiviza bya msina kyenza agaza nzagasiya nzagaza aki. So okumuga anoge. Si nanza kyenza agaza agaza. Ni uyinza kutuka kisirango kya. Nanja agaza aki. Okola ki? Okola. Uyinza kutuka kisirango kya gende bungereza nawe mwami gashomba. No okugenda yo tingenze yo waliyo workshop wa conference echo kiri okay. So neti ngenze kubera yo. Mi nzire wachitange nene memwa nyareke mwanyi nyinji bagete bamukiriza kati kugenda yo ehe enafa ebyo bugagga singa babirina enafa byakwat byate dua kenvumo nafa singo nganyo gende China jetsubula nayo au nyinzo ko nyinzo kwesika si ndayira nganti ya Allah sina chenjagala bungereza nzi okugenda yo ntibampise yo mukwali kwanga wasamba ga you can go neti dream yangu kugenda bungereza waliyochi
bungereza ali wano ate kino kanchi babulire Museveni yakoze Uganda ngosobola kubere Uganda ne weyagala ngali e California ngali e Washington ngali e London ngali e Frankfurt ngali Munich kino njala nchi gambi abana bali mu Uganda muno beyagala weyagazi muno eno Uganda omuntu alina sente buli kimuwe kiri obo ina sente buli kimuwe kiri kiche njagala yonze whether ya yombi echanze by nature ndukaji lwachi sagala nze kunya nyonyiza mwezo check sizo itamu mutandikira wa nentebe basoka kukebera wano kwa kageti akasoko ne motoka yo aonova onogenda wane bakudamu nogenda wala nogenda wagulu sinifa dogs ezikebera obo ine njaga izo neze kuitako no teke migugu jo awone baku checkinga ne baku jamu no msipi ulia nzija no tukako immigration ne baku sabako passport ne baku jake chigalo chulo ne baku uze bibuzo bibiri awonova au no tuka ne baku jamu msipi awuchari Uganda ne baku jamu engato chinyizangecho ulia ne baku jamu engato no li ingire nyonyi atene bobo ingire nyonyi boarding pass ne bajikebera orochari Uganda bogenda Dubai chechimu bogenda Amsterdam chechimu neza mwemange ene masaka nsimbula busimbuzi pakaji binyiza by the way mwabaka tandika okutambula previous lebine bintu tibyali wo ebyo kujisa mwemu tibyali wo ngolinya bulinya ngogenda bugenzi ntebe no linya nyonyi no genda bino byajjawo after September 11th tibyali wo 2011 or hey. Something no kati boboge na mu America oba Europe no genda ku immigration officer nekakubuzo ononyechi conference yagenda kumala banga chi oina sente meka ku account nona bo mujega akubuze ebibuzo gayali badasula ku boys kuotazo hey papa bavunanyizibwa ba immigration abo anti neta ansinga ansinga kimunji ali kameza wali tuyagala akubuze ebibuzo tulwa kyambuza kyenva nesigalira wano zo kimenza okutandika okufumbira microwave na biyigira bweru watu fumbira microwave sasina za chembi agala mwa bazungu mba njaga za cheze nsi sina kari kuu mwa bagalo gena mugende mugende ya bagalo gena mkulichi na espika chigenda muko sachino chitia kubanga katicha aina kulari inga Africans ba speaker ba Africa bo na wachite gira oruba na Uganda baliwa okujimi lila na yebo babanga bamulu anisa kuchisiaga bana Uganda bebasi bana Uganda batitize bebasi ngo kuwagira ekitete kali no okuja kungola boli wano ne bakuba jeke CMI ne kujja wano buli go wali hostinze ko tajja kujja kulaba ku Buganda Road Court buli jo kongu mtu jo bana Uganda batitize bana Uganda mpisi erafwe mtu tira ze kungola boli wano encha ne bofune kizibo kyagana kitya I have to stand by your side ne bacheta giso kweimi anja kujja nko imirire mbera zonna go erwane ko ngagwa bana Uganda batitize nyo ulimuka debya speaker abyesiga nyo but it is echo nchibama nyiko tobalirayi ngangako gwe kungwa ganyabo ne bakusibe ncha aba bakabo hostinga ku ani fro anieno ego naka omusaji twamwe kengera dda typical Uganda ni bana Uganda toyinza balabanti bantu bo ngoli mukizibo balabira Oshigira ndoza zezine abatumbavu basema yabo ban kwa tabu insiyo nange liku gashumba ne bantu wala ku Buganda Road Court nga kamera ziri mu court zisinga abantu abalimo bungi era abantu abajja kolo ku neyimirira mbeyo mbagala nnyo okitegeera tusubira kutegeera mukwano gwo ku Christmas party birthday simanya zino zi promo za muzabe mwa bana ba musimanya chechirala baby shower mukwano gwo mulabiranga bukasera kali challenging oli muluwadde bagobye ku mulimo mukazi wo bamuzalamu lotegera nti ono mukwano gwanga he can stand there for me actually a true friend ye muntu gwo kubira kusamu endogwe kiro nti nziso omuntu nakuyamba kukweko mulambo ogu ate nakisirikira forever Nebo mchankalana. Ompulira. Eranze wentira yoweri Museveni. Amama Mbabazi. Dr. Kizza Besigye. Amama Mbabazi. Bafu nebuta kuatagane yoweri Museveni. Teri yari ayo gede chamacha yoweri Museveni. Up to now. Tufula bewa respect. Neba na bana Muganda ange chagulanyi. Afu nebuta kuatagana na mpuga. My God. Bulichimu neba chogera. Na agena ne London. Naba kubamwe nyimba. Otegera
Museveni okuva 1970s alina amama ambabazi. Bafuna disagreement 2016 tewali ayogera chama cha munne ne Dr. Besigye chechimu Dr. Kizza Besigye ate Dr. Kizza Besigye aine chenja ulo ndi ali personal doctor ye yeah. Taitanga ko Yoweri Museveni nti Yoweri Museveni amuita Mr. Mr. Museveni ne Jeno Muhoozi amuita Jeno Muhoozi you get it oh go by to mukwano oh bana Uganda tebaina mukwano tebaina mukwano tebaina mukwano baagala chiriwo kwe kusirika kuno baagala chiriwo nze mba manyi Mwami Frank Gashomba. Mm. Wetuwa kulida, tetuwa ina nze. Atenga se wala nyo kubanga, visela sibia wala. Tetuwa ina pump. Mm. Mm? Tetuwa labanga pump ku, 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 tuwazi, edda tuwazi tanga livers pate. Mm. Katebina kusuna wazita prom, prom. Mm. Mm? Katuwa lebe sumiredimu. Mwewe faith biya libitia. Faith mwa mzindalo. Faith yogira kumzindalo guno. Mweba wala, daily word. Na yogiri lao, tiba kutawa nyewa. Jagala kuri ya kumzindalo guwangi. Mwe guno. Prom? Majita prom. Chigambu. Mbia wukabitia. Livers part ne prom. Siku ulide faith. Are you ready for faith producer wa thua, no? Yes, yogira tuulide. Prom ne sosh. Biebichi, what's the difference? Sosh eweda between single schools, single ya balenzi, eja ne single ya wala ne bakola livers party, mwanga ya mujita livers party. Mm. Then prom is the new name for livers party. Mm. Atibu mwako langa mutia? Schools. Zenali mixed school, Chambogo College, so to ina prom. Mwako la prom? Mm. Prom kekachi? Okay, mwako la bichi, what happens? I'm celebrating. It's usually for candidate classes. Mm. P7, senior 4, senior 6. So at the end towards the vibuzo, usually better young am second term. So at third term, them better distracted. Okay. Banga mbolune after party. Yeah, when mala kusomera you can go out. But usually after party is where the desk. Chimala. Weba lenyo, oyo yomu ku banaba.com, abena kuzino, bali, baina prom. Mami Gashumba, omuli de. Yeah. Chakunyo nyo. Ati obuzi zaachi. So she, echo nchuli de kusoka. Mamuha inachi. So she. Mamuha inachi. Livers, pate, ate yafe yali, biari nga biyamu. Mwali bubi. No. Mwali bubi. Eh? Na fetu wa ina senior 4 livers party ni senior 6. Livers party? Yes. Na uneaba nawe na kuchetu? That was a very big day. Mm. Ngabuli mwana ino kunonyi akagoya akasingo bulungi. Echo nchijukira, it was a special day. Ngabana bawala bambala na bana balenzi ni bakola chi? Ni bambala. Hei nange, wama onzijokiza. Hey. Mama wange manyu kuredio kuno kwali. Nsindikile fana njimu albumu yange. Wale fana njimuwezijokira. Ngato inangatu. Sindikira genda mwalbumu yange yo jori na mama manyoli ku radio jayon kubile fana nyinga bibiri bisatu kubanzi jukezange na jaka a suit a nunji ne nkwata mwana mu wali fana jibene bi ngande mwana mu wala bwe mama nyamba kwe gamba kubira ku fana nyi echa ba mama chafada no twala bye esomere dimwe ntebe mm Omwana yazenga jidemo chopa munyonyi mm. It is the talk all over abantu bachivumirira baga kuno kweja labia kuno kuono na bana kuno kumalira abantu bisera what do you kumalira chi abantu bisera ani yagambi omulabe kumalira abantu bisera ni yagambi olabo omwana njalo tunuzemo kamera ni kino nyenyera kyogera abamu abavumiriro omwana yajidemo helicopter singa nabo bade bayina center bana babwe bali bawadde byebimu Bana Uganda baina akasajja baina etima so what Zenagenda shiro yonali P1 nali mutwala musweli baita St Andrews tuli Kenya nagenda yo ngangenzo ni fact finding mission ku parents day ngawo helicopter 13 13 helicopters ezaba zadde abaze 13 ngoti denyu 13 Hey, kama parkings. Hey, helicopter. 13. Omwako ogumanyi nga 2003 I think. Da. Golo kubato ina chinta chitega wali wata china. 20 years ago. Yes. Kano genjo gira mazima. Hmm? Ngalandi cruises zili wali kubanga helicopter nanyi ne helicopter buliwa imoka. Ebisere bisinga advanced team baya iseda wansi. Enesi ya mwenjavu Uganda kanakasika mwekavu. Mu Uganda temuli mtu aina nyonyiye helicopter.
zinele kupita zonaze mula zipangisibwa upangisibwa. Kati wawomu zade, ya pangisirizo mwana we helikopita, eyonsonga ya abwe, zetebi nkwata ku. Siku waliwa novu milioli ya gaba sente, oba wali goba ya liya. Yes, hecho chilala. Chilala nyo. Aina sente. Chilala chanja ulo. But, obubiobu chirimu, chidi mwana la izinga abana baba na kwa bali masomero. Katuwa shuminga singa eno pate ya badeyo, first week, first term, senior fives. Abana bali somie, elevo, nga tibaina morale soma. Beyond the helicopter, Land Cruiser zaba dewali. My God. G-Wagon zaba dewali. Mercedes zaba dewali ngo inzo gama nti bondi ya motoka. E neche enja ule riemu, nti kati wali wa social media, nti buli echigwa utu chimanya. Nebi ntubi badde wo, ate chikungu kanchi kugambia mu Uganda abantu bali bulungi, boboli bubi fa. Fa. Abantu bali bulungi. Neto chisusanga bwe bachisusanga. Ani akugambia obiri otunuleyo. TikTok, Instagram, Facebook, gwo sala obi followinga. Wali wegendereza nti singo badenga oyala nyabo wala abatono abachala abatono. TikTok obwe kuwereza. Chitufu echo. Yes. Bobo yagala nyaba kazi abeeru. Notifications osingo funa bakazi beeru. Na chege ndereza nabe. Kakati gomufumbo obo yagala yochi. Fabachari bafumbo fobo inokuleka ni tuberanga tulinganga enyana mchilalo. Mwajirise. So, na ulidesha anga muga amati. Oyajide mweli koputa ajia kugwa sini ya six. Uli akasajia. Bagambi oyo. Nonsense. Kati utinula. Tachiyamba. Na chino kanchi bagambe. Njagala munda geyo mubinojo mukampala mununga ya kule mbiranga mchibina. Muntu wale guno mukono. Tukole tutia. Munda geyo mugago mubinojo. Munda geyo ntisudiru pareria. Sagodo ni wava muno. Mukwanu. Aga kani. Nga ya kule mbiranga mchibina. Ni hapo tebali bagaga muntandi kwa. Tuonte gede. Point jingeza kukubilidinga. Performance mchibina ya anja ulo nyono ulamu wetusanga ku street. Nature chino kanchuge na muluzungu. Society does not demand qualifications of successful people. Society teya gala biwandi kubyo. Chicholi. Bana abade moloke zebei. Abajide mweli kopta. Baina kuluwana nyo. Nyo. Ntibebava mu university. Bachi makinga. Obulamu sigalibwe buti. Kubanga bana batale se moto keza, batale se helikopta. Baino kubachale nyinga ya galo ugani. Chaba nyingide mwega katukole nyo. Fabana abana abaliba singo kubane sente kusumera. Abana babalo odie nyo. Omu stage master wa yutode na tete. Ngayari mwana wa mlo. Yes. Nga kuvisitecho ni balita 12 pick up yevi yokulia. So, eyo promo jimwalaze. Prom. Ni haba wala benda wana benda kuzitibachi aliba lunji. Wala benda labi. Mwana yabade munyonyi. Nemwana munne namu. Sigambo oyu. Nabona. Okay. Make up namu labi munji nyo. But. Abazadde chance ziri nti helicopter yo mama yasasudde sente. Nedra. Lwacho olowooza bukote. Tata. Abasajja sibatale nnyo kubeera mu ebyo. Ebyo kwejala byo. Abasajja tebagala nnyo. Ba chance ziri nti mama. Mama nga yagala abana be yagala. Kati mutabani wange gwe yajidde mu helicopter. Lwana nnyo. Allah akutasobere ne sente ngoma z'okusoma. Kuba bajja kujjukizanga ki. Helicopter. Atende ekyera omwana yayonoonye ekitiibwa ky'helicopter. Alwachi. Kwa kakati abantu bade bazigendera mu kumikolo nge basho. Ne kakati omwana ajisalira mu butunguru. Yajigendedde mu kuki? Mu promo. Promo sibanya promo. Promo. Nabaga mutoka manyi bulungi. Ati nka manyantia. Promo ne promo bye biki? Pro eno bajita promo. E promo cheki. Omwana ati kwe kwana. Kapate. Livers. Nze dere sero mbulijo sirimanyi. Toli manyi bulijo. Agaka tuondira ndoza. Marketing ya promo eno. Ya yambye somero ino kola ki? Okumanyika. Neze kino kanchi babu liye mu abazadde abampuliza manyi muli mu holiday. Abana bali mu holiday.
mulekerawo kujajinga abana b'abantu kuba nalabye negativities nyingi oya jafuna muenda ajja kola kino katulinde bwana performing gwe ya performing obulungi oliwa gwe yakulembera mu okuva mu P1 paka seniors yakulembera kuva mu P1 paka P7 no kulembera O level no kulembera A level where are you chicho yina kunsi obuza yes 80% ku the world billionaires balinga ba average students average president Yoweri Museveni sabalwanyi number 1 buliwa ita mukuba twera yo muloke muri maso mawulide takulemberanga ko mu kibina takulemberanga ko mbakumenyere manya tuulire bina yisa yali queen's council nga lawyer awedde mirimo yafugire na kuchenda Professor Lule, a professor, nakunkaga mubiri. Milton Obote, senior 6, ebisanja bibiri. Idi Amini Dada, P4B, ebisanja mwenda. Saba Luwanyi Yoweri Museveni, taina gauninga graduatinga, yakatufugire miaka 3 musamu, achatu tuwala. Afuga. Benku menye deba liba professor, babina Ayisa, bafugira bangachi. Mwaule education in knowledge bya anja ulo nyo mwabazadde mulwane abana ba mubabere knowledgeable ba succeeding munzi nze bwemba ninye nyonyi Emirates tembuza somero je nasomera mu bagala sente yes bwengenda kuserena ku for dinner obane muchala wangu obane girlfriend wangi obane mukwano gwangi tibambuza je nasomera bagala sente bwembangu le chakabalandi zitibambuza wasomera wafuna bomeka bagala sente Toshula genda kudina no malo kulia no kisinga girlfriend wo you have to pay. Sente chechikuru. Sente. Okumanya sente obuzungu ya zonona. Ne mukerezia batutuzo kusinzira botu inamu. Eh. Aba inamu batuza boka. Ne mizikiti. Ze mukwano gwange Sheikh Kayongo bwe yafa. Na yambale kanzu yange zino ze balagiriza abo Arabu. Bantuza mu maso. Oshegera. Mulwane muberene sente. Sente. Nze nchogira teri mwavu ajagena mu bwakabaka bwa Katonda. Kubanga buli muzomu biguli ku mwavu. Waliwo abagida bana bano. Linda ko nyimaliriza. Nze njogera ku bwavu kubanga bwavu bwaluma bajajjaffe. Bajajjaffe bali bavu nga nabavu babageya. Bajajjaffe bali bavu nga ne message zigama tine bano bantu story ki abatena kya kulia. Manyi kitegeza. Aba mwavu nnyo. So mulwane nnyo ne ate kya mwabazadde mulwane nnyo nabana bano mubayigirize okola sente. Yes. Lwacho wele abana gomwana lwacho muwelela. Rahuma na mugambe kungu. Chechi keza wano. Kunonya sente. Nenzu unga mbade walinde. Nonya sente. Kacho genda kwa anjula. Gwa muenda. Mugwa muenda. Nga musamu. Saidi yomuchala bagalachi. Sente. Gwono genda nachi. Sente. Sisala. Sisala. Togenda kati mwebale mwebale. Miveku. Sente. Eyo helikopto jiraba. Noba ni sente kunona wanokati. Bano nye chisa bazita coordinates. Nabanja mwanyi naze prime minister bwaya jie wafo kwa yorume lwa kitaffe. Yakera nao kubira simu kumachia 12. Nzijia. Yanyika mchia kusangina kulumba. Numba mwanyi naze. Mwanyi na ngamba. Abayambi wangiba genda kukubira tuwagala coordinates ze nyonyi. Omanye nyonyi bebene kwa mchitundu. Bano nye chisa wechirira anyeo. Nengama mtuo wangiba mwitadeu sabitegira nyo. Na agenda kulusozi. Ulusozi. Na neba picking a coordinates. Naba nje helicopter. Omane ya picking a coordinates. Helicopter wa ya go exactly. Pasita send. Mwerera abana nenga muba gamba. Beyond yo kuita senior 4, senior 6. Babere muna haka send. Gwe. Obulamu kwa send vunyuma. Oyambala cho ya galo. Sulangabu ya galo. Unye perfume jo ya galo. Oria cho ya gala. Ni wavu bubi. Oria cho uta ya galo. Sulangabu uta ya gala. Oya gala wakazi. Abata kusani la. Chiba chobu avu. Wabane sento funo mkazi goya gala. Yes. Kati guwa abakazi baba lodi ono. Oinzo basa nga mchiwunya. Enansana. O chima yiti nebi fobi baba lodi bianja ulo. Ulile kololo. Baba lodi basula. Princess Annie Drive. Princess Charles D. Drive. Ulila. Neyo kuli abavu jibasula. Na kulebe mchibuga zoni. Asula wa? Na kulebe mchibuga zoni. Chibuwa zone. Na masomero gaba gaga ganja uli King's College Budo. Mount Mary na Magunga. St. Mary's College Chisubi.
agaba voga manyi owongo toko primary school chebo owongo toko Yesu akwagala primary school lindako ino nsonga nkulu nnyo yes. Eji baita simu ka Uganda mwali mububuza chebo ongo toko buli kintu ekirungi bakikolera mu aina bawa tugana embwa za bagaga za njawulo kankubulira embwa za bagaga za njawulo mumanyi mwemutimuche manyi mumanyi embwa zina ba shampoo embwa zikebera amanyo embwa zigena mu swimming pool ne ziwuga embwe ku Range Rover ekuma jiwagoni ekume muloka zebalagira ezo zima Mercedes nebwebe urugume urugo era chekuma ne akabwa katanda chikakuma kabogola kagena mu suku bubu ne kabulire iyo muve ku sente mupaka semu werera abana mu bagambe baberene sente kino nchibagamba kino nchogeranga kiddamu kubanga nze bajjajja fe batestinga obwavu zema iche baita sente obulamu buchuka ne ku road block wa traffic ya kuimiriza aseka walu wa traffic ayimiriza maloka ebei era bayimiriza zipulimo zihipu samu byani ebyo balaba nange ne neunya kachino kankuseseke baita ya malayo ya malayo kibaito mugagga bana Kenya wagaga abasula kampiringisa obampiji kubanga bagaga munsiyo nati basula mu bibuga abagaga tibasula mu bibuga basula mu byalo abane helicopter ye ulira najitandikira ewa bugingo laba yori makage ina mayumba kati bugingo yali badene helicopter kati bugingo namala ajugula ha uyizo kulira bugingo yali badai alinya helicopter nemusula ku Canaan land kati abagaga be Kenya basulanga na mayumba nalinya helicopter nemusula ku kisawe entebe nalinye nyonye mutwalawa oba private jet ye nebino bwe tubyogera bagashumba yepanka jebiri nze nagenda ke Brazil eyo musajjo mugaga na ngamba tagenda kubera ku airport kuninda naye abana bagenda kubera ku kuninda nentuka nibanzi jake emigugu jange ne tuvuga buno bumotoka bwe ku airport yo nze ngama yitu genda kuvuga moto katugende makage ngaina helicopter omwana helicopter nenzi janga ku kisawe ntebe nentu ale mbali ngo musajja ina maka okuyingira mu compound ye mailo 12 mailo 12 ngechiri muri binyonyi bibi bikaba biokemisane ekirombwa era wano sibamba gamba wano chwali bagaga bando ba fake master wano musajja gosanga ine bizime mukaga ne aliye mereje batembeya Omusajja ine bizimbe bina ebizimbe mukaga taina doctor we taina gym instructor omugagga wano mtu yefananyiza kubagagga isanga abalodi yemukula Captain Mike mukula yekate limulala ntereza wano teni mulala bino birandi kuza bine bikadde ebavuga kati mbonge na chile chira kwezo landi kuza zemwala bikupromo prom twali mpya zonankadde Hey, kwenye tuwali wano mukula yeka ya living obulamu bwe kirodi omugaggo bano olubuto olwenkane kutia ya lumonde no omugaga no bano olubuto no banga nga malalo gakana akato omulodi instructor bakubulira bo ino kuwakenga ojabo ino kulia pewa itaba lodi wano mukula yeka si mbuto zilizetua Kweka gwanga liyo. Speak out. Buliwote yogera gwanga liyo. Okuza gwanga dala. Oba muntegedi. Bwewe kweka newe ite gwanga liyo muntu omulale. Gwanga liyo omulale rifuna numbers. Mbe nkale jinga baganda bange mwena. Kino siga mati nsosola. Abantu bafebeti abama nyinyo kweka gwanga lwachi. Olwa level of discrimination. Eriku immigration ine nira kati abantu betia. So bino byemba gamba sibi ya nira. Bino bya census. Yeah. Nebo banga gwe mutebi oba gwe na mirembe nengo chimanyi oli muvandi mwe yogeranti ndi munyarwanda okay. Lwachi government ye planning ira abantu okusinzira ku namba zaabwe yeah. Government ye rewardinga ebifolwa olwa manyi gebina census singe fulumanti baganda bafabe ngulube basinga obungi government ye liberawo egaba ministry of posts okusinzira ku kumanyi gaba abantu okay. So mwena abampuliriza census day tokweka gwangalio tokweka dini yo okay. Na kino nkibagamba boboli mu protestant gamma ti ndi protestant boboli mu catholic gamma ti ndi muchi boboli mu islam gamma ti ndi muchi be proud of who you are checho
Okay, kale, then katuno nyo, njagala obeko ni chongamba mwami gashumu, njagala funa kumasimu wano, na inga sinda ba mikwano jafia ba USB, na boba kule mlimu kwa amani, tuagala kuweba zemi mje bakola. Ya, USB che chitongole cha government ya chuandisa, ama company. Zempa magezi buli muntu yenna bobo inaka business kota andise, gendo kawandise. Okay. Joko mukawandisa kajja kwangu hilo karaninga. Ateti chitegeza mbobo wandisa company ile logo natandika kuwera uwo musolo no. Gendo registeringe company yo process eri very simple okuregistering company yo. Ekizimbe kya basangiribwa kusimba manyo ku George Street. Okay. Wandisa company yo nebintu ebirala. Nayo service yabwe nabo wasikowalinga nga 65%. Ku compared to other government institutions. Okay. Saudi encourage every Ugandan bobo tandika business gendo registeringe company yo betaga chimu only your national ID tiwali chintu chilala tebajja kusaba birth certificate yo ebya PLE senior 4 senior 6 no boba agale chintu chilechi your national ID kale webale nyo ampuliriza ke kasera nsoka tuzogedde tukuulize walu omuntu angami nti I teach at Elite Mr. Gashumba the kids were picked by their parents in the morning what's that chitegeza chiyo they were picked take that bagenze out take rwama ze basuze kusomero ne ba I don't know ne ba ne wakumacha no was I hope so omusomesa weba the information eh yeah net we know to get identity bala za wala aha okitegera yeah ate ku kusesa achi ama somero gatugamba bwegati abazadde baba no sorry esomero liba no bufuranzi bwa kumwana ngali kusomero ka staff luma abana tibali mu holiday kakati yep I can tell you what happens during holidays tebiku watakuchi kusomero abana bebabera namwe mubawe all the time they need bebana abera kusomero nama somero gaba wobude mpozi na ichirala nechi kufulo muzade si kusasula school fees bufunanyizibwa nemirundi emekaji ogendo kuchari romana kusomero yes famuntu za usasula pambalu wasa by the way next time nyambazi yukiza tuite kufrequency yu okay parenting is beyond paying school fees. Okay. Atene chanze ngamba nyaba zade. Gwe kolabuli chimucho ino kolele omwana. Aleke kwe kwasa. Okay. Tio bati wampelela obati wampa buchi budde. Okay. Yes. Okay. Chobu uzi zanti omwavu no omugagga. Ania nagenda muguru. Teri mwavu ajia kulaba bwakabaka bwakatonda. Tichiri iyo. Kubanga buli muzomu bi. Buli mwavu. Yeah. Omwavu akolima. Omwavu tayagaliza. Omwavu abera nobu logo. Ebi ebi ntu abikiriza. Okimanyi nti mukazi wasobola okwendola obwavu yes naye nangalaba nga mubulamu bwe tabangako mwenzi naye embeera eriwo ayenda zeya abaana ku ssomero mbeera ng'etabuse ate na kino kanchi bagambe mwe bino bebabalimba omuntu akugamba mbukolerere empeera eri muggulu yali ku nsoledde yenjoyinga gulu aina muloke singo kubere yebbeyi aina makama lunji aina buli ekirunji yakulimba mbwa waliyo obulamu obulala ngo ofudde na kino kakibere ku record tewali bulamu bulala ngo mazo kufa bofo bofudde teri muntu yali agenze na tugama nti ndieno nze singa waliyo obulamu bulunji singa bajjaji yange ne batata anga alimu kumpita tigashumba jangwe no tuliyo bulamu teri bulamu kastofa ngengala biyo chiwede abakugama nti waliyo bulamu after death bo bali kunsi bali vinga bulamu bwe babagamba muguru oba muntegedde bulungi yakugamba nti obulamu bulungi buli muguru nenga yali kunsi ye yagala okitegedde okay so call ekisoka weisenga oli muntu mulamu okay cheki singo obukuru okay kale webale nyo njagala kuberanga nyongero kusoma kubaka bw'abantu wano wali wampadde message akuchalali wano aganti kungu ebisera biwasomese zangu mwana yabadde munnyo nti wamutegedde butegeezi naye yali muyiziwo era wamusomesa ako kakati omwana gwe wasomesa ali munnyonyi baga nti oyo gwe walabye in fact bampa nerinyo kubakalango nyino mukulu wakugana si katonda nyokatuje